Alright, Katemba abadde ebulange Mengo olunaku olwaleero National Unity Platform bwekyaddeko Mengo. Wabaddewo bingi nje happenings, but of course some of the things that bikutte attention y'abantu yebadde speech ya leader of opposition, the Right Honorable Joel Ssenyonyi. Remember, Joel Ssenyonyi ono ye yadda mu kifo ekyalimu Mathias Mpuuga. Mathias Mpuuga, who is believed to be a personal friend to Katikkiro Charles Peter Mayiga. Now, kwe kuno kubadde okwogera kwa Ssenyonyi wabadde Mengo. Tiibwa abalala sebo owekitiibwa pulezidenti wange pulezidenti bakulembeze bannange basebo ne bannyabo tuli basiimu makya ga leero kukyazibwako wano twagala okwebaza owekitiibwa Katikkiro olw'okutukyaza. Kyannaku nti newankubadde bwe watuyita era mu nteekateeka ne batugamba wano mujje mukyale abantu abasoba ne mu bina ne tukola enteekateeka naye abakulembeze baffe bangi balemeseddwa okuyingira wano ewaka. Kyannaku kubanga wano tuli waka era twayitiddwa mukulu waffe owekitiibwa Katikkiro naye mu kujja abasirikale simanyi oba enteekateeka yaabwe yo yabadde etya kubanga enteekateeka ey'owekitiibwa Katikkiro yabadde yakutukyaza wano. Obutebe obwo bwolaba obukalu abantu ababadde balina okutuulako basibiddwa ebweru. Kyannaku abalala bakubiddwa abalala bakwatiddwa tetumanyi waabwe babatutte. Tegufuukangako musango okujja wano embuga okukyala. Kyannaku era tukivumirira katusuubire bannaffe abo bajja kweddako wano tuli waka bannange. Tubeera eyo nga tuli mu kampeyini ezatongozebwa muze mubiraba ne batukuba tiyagasi amasasi abantu baffe battiddwa bangi bali makomera bangi balina ebisago. Presidential flag bearer waffe nnaku zino ayambala bulletproof vest ne ballistic helmet lwamiggo gye batukubira naye gye baamukuba singa yali talina helmet eyo. Ebyobumenyi bw'amateeka tubadde tumanyi nga bwe tujja okukyalako wano bajja kubaamu n'ensonyi. Kyannaku nti ensonyi ezo tebazifunye naye twebaza Katonda ffe abamu tusobodde okujja. Owekitiibwa nzikiriza nkwanjulire abakulembeze baffe abatono abali wano. Deputy President waffe ow'omu Buganda Honorable Muhammad Muwanga Kivumbi, kansabe ba NEC members bayimirire. Secretary General wali Honorable David Lewis Lubongo yaba NEC ne President ayimiridde anti President wa NEC sio President tula ba NEC member waffe beebusijja kumenya omu ku omu naye nga Secretary General yakwasaganya ensonga zaffe ku kitebe era twamukwasizza ne Kampala Central. Kansabe ababaka baffe aba Parliament bayimirireko. Sijja kwanjula omu ku omu kubanga obudde obwagenze dda. Sebo ekitiibwa Katikkiro abo babaka baffe ne ba flag bearer baffe. Ba flag bearer baffe nabo weebali beba bakulembeze baffe abamu ku abo basobodde okututuukako. Ojja kusosowazamuko abatwala ekitundu kino. Honorable Kawali Abubeka simanyi wawaatudde ewuli emabegaawo. Honorable Eugenia Nassolo Lubaga South oluva wano tugenda mu bitundu byabwe kulwa presidential candidate waffe ne Mayor Zaki Mberaze Mawula Taata Namu. Owekitiibwa Katikkiro nzikiriza nkulage omuloodi w'ekibuga Kampala addako Ssaalongo Kalimwezo Kubuga era oyo yakafuna n'ebitiibwa ebyobwa Ssaalongo. Sebo olina okujja n'osinkana Owekitiibwa Katikkiro n'oloopa ensonga ezo olutabaalo olwo nawe lwali lutabaalo. Owekitiibwa Katikkiro tulina bammeeya ab'enjawulo kambasabe nabo bayimuke obalabeko.
bameya baffe emabega wali Mathias Walukagga meya Kyengera Town Council AC5 chairperson waffe ow'empigi oyo kati ajja kuba member of parliament bano batonotonola mbakoonako meya Sserunjoji ow'eddembe ow'ekawempe meya w'ekibuga kya Ssaabasajja ekya Masaka Honorable Florence Namayanja wali tuli naye kansabe ba LC5 kansala bayimukeko okuva mu bitundu ebyenjawulo ne ba flag bearer baffe beebusebe w'ekitiibwa Katikkiro kansabe ba LC3 councillors ne ba flag bearer webali wano abasinga ku bo balemeseddwa okuyingira naye bano basobodde okuyingira bannaye mwetuulireko Oweekitiibwa Katikkiro tukwebaza olw'okutukyaza olw'okutwaniriza olw'okutukumaakuma olw'okutukulembera ffe ng'abakulembeze naddala wano mu Buganda otera okutukuutira ensonga eza Buganda okuzissaako ennyo essira ng'abakulembeze wano mu Buganda yeeyanziza ono Honorable Kevin Naluwoga ono ye flag bearer waffe okuva e Mityana South onamalako inalino sagala kubonyaabonya bakyala bagambe kaakati osennyonyi manya abasajja tutera okukola emirimu egizitowa naye kale sebo Oweekitiibwa Katikkiro otera otukuutira ffe ng'abakulembeze wano e Buganda ensonga ezikwata mu Buganda okuziteekako essira tugezaako era tukyaziriko ennyo ddala juzi mwaka guno mwezi gwa Kafuumulampawo yali mu parliament n'ennyanjula ebbanja gavumenti eyawakati lyetannasasula Obuganda ssente ezo zisoba mu buwumbi 5. ensonga ezo tukyaziriko zaali tezanjulibwanga mu parliament twazanjulayo ne tugamba nti wano waliwo obuzibu tuyisa budget wano tuli mu process ya budget ne mbabuuza essente zino nga teziriimu ate nga zibanjibwa ate bagala tubikolako bwe bityo naye ensonga ezo kubanga wali bwe tulimaatema tukyaziriko era nga kikulu ne zisasulirwa kubanga Obuganda bukwasaganya ensonga nyingi ebyobulamu ebyenjigiriza enteekateeka nyingi twalaba wano nga mugaba tractor n'ebirala kati ssente ezo zezikola ensonga zino ate zino temusaba kati ibanja nyanjula tekezi entono ensonga ezo tukyazigoberera Oweekitiibwa Katikkiro tukwebaza olw'ensonga y'emmwanyi okubiriza Obuganda okulima emmwanyi era Abaganda balina emmwanyi twafuna obuzibu mwabulaba akulemberamu bannange mu paalamenti netulwana okulaba nti ekitongole ekya UCDA ekivaawo kuba kibadde kituukiriza obuvunaanyizibwa obw'enjawulo embigo mwagiraba ababaka ne bajjako amasannyalaze ne bakuba bannamawulire ne babagoba effujjo eritabangawo mu setteesereza eyaffe eya paalamenti ogwo gwali omwezi gwa Museenene omwaka oguwedde ne bamala ne bayisa etteeka nga bwe baali baagala mu ffujjo eryo ekitalo naye tukwebaza nti osigadde okubiriza Obuganda tulime emmwanyi kubanga emmwanyi eno etandikibwa bajjajjaffe eno gavumenti nga tennajja era emmwanyi egenda kubeererawo ddala paka gavumenti eno egenda kuvaawo emmwanyi egenda sigalirawo ddala era tujja sigala nga tukirima newankubadde obuzibu obwo bwajja saba nkomaawo n'ebigambo byange kubanga obudde bwo tutwala speed kansabe Oweekitiibwa Deputy President omanyi mu paalamenti ono mbeera mukama we naye ku nsonga ez'ekibiina abeera mukama wange ate kati wano tuliwo ng'aba National Unity Platform mpite Oweekitiibwa Deputy President waffe Honorable Muhammad Muwanga Kivumbi yagenda tuyitira President waffe okwogera gye tuli
era ono omukulu yatukulembera abaka ba paalamenti okuva wano e Buganda. Banko Sama Uganda yenze mbaweereza basebo ne banyola. Ndani watankubidde engalo. Ani atakuye. Omanyi n'ebyakkaadi bikyali. Ssebo w'ekitiibwa Katikkiro, baminisita ba Ssaabasajja Kabaka, Pulezidenti waffe ow'ekitiibwa ennyo addako ow'ekkumi Robert Kyagulanyi Ssentamu, Mukama wange Parliament Leader of Opposition Honorable Joel Ssenyonyi, Secretary General waffe, n'ababaka ba Parliament mwenna abakandidate baffe, ssebo ekitiibwa Katikkiro nkuloopera nti bano abasinga wano bava mu kitundu kya Buganda.